Mr. Speaker, on International Women's Day, the women of Uganda spoke with one voice and spoke with responsibility. They asked for a united effort by men and women for the rehabilitation and reconstruction of a new Uganda. Yes. Mr. Speaker. Mr. Speaker, the government accepts that message. Yes. Mr. Speaker, sir, the country has come a long way since liberation. All the component parts of the nation, women, men, the youth, workers, farmers and peasants, persons in different walks of life, members of various political parties, have all traveled together during these past years since liberation, a long, steep, and difficult terrain towards the summit of recovery. Naye nno, yadde President Obote yalangirira nti olunaku olwo luberenga lwa kuwummula. Teyayolesebwa kwongera maanyi mu nkulaakulana ya mukazi. Mpozzi oba kyalinga ye ebbali eyo tetwamanya. Naye President Yoweri Museveni yayitawo nnyo ng'azze ku bwa president n'enkola ye ey'okutumbula abakazi mu ngeri nnyingi. Kiriza oba gaana, ku mulembe gwa President Museveni abakyala beeriisa nkuuli yadde nga bangi bakyali mabega. Naye ekyokubawa obwa minisita n'okulira ebitongole ebitali bimu ng'okitadde ku bbali, abakazi oba omukazi yatuuka ne kubwa pulezidenti. Ngambye bwentyo nti kuba bw'obeera vice president nga Dr. Speziyoza Kazibwe Wandira Kazibwe bwe yali, pulezidenti bw'ataba mu ggwanga, vice president yaba n'obuvunaanyizibwa ku ggwanga. Mwera ndowooza nakati bwe kiri. Naye abaffe nsonga ki ezaawaliriza Dr. Speziyoza Kazibwe okulekulira ogufo ogwo nga gwali gunene? Omwami nga Kabaka tosobola mulaba nga alya. Eno Uganda Republic, mu Republic twagala kukyusa mbeera ya muntu owa bulijjo. N'olwekyo ng'omukulembeze olina okuvaayo oyogere ebyo by'omanyi nti birumira ddala abantu. Njagala mbabuulire mmwe batabanyi bange n'abawala abato n'abali wano nti omusajja kimuziwalira okwogera ebyo ebintu. Bulijjo ne mu maka ffe tugamba abaana ebibi, era amaka agataliimu muntu ayogera kibi tegakulaakulana. N'olwekyo nga bwe nvudde ku bwa vice president era sigenda kusirika kubanga nze jjajja waaki w'emirembe mu Uganda. Emirembe ntegeeza ki? Ntegeeza emirembe mu politics, abantu mbabuulire ekiriwo ekituufu. So si kubeera awo nsirike kubanga bwe njogera kino olitajja kikola. Nzija kugenda mu maaso n'okulwanira eddembe lya buli muntu mu bufumbo. Abaana baffe ab'obulenzi babonaabona n'abakazi babonaabona, njagala obufumbo bubeeremu emirembe. Nzija kugenda mu maaso okulaba nti n'abavubuka n'abakyala nkolagana nabo nga mpita mu cooperatives, nga tukwataganye ne Cooperative Alliance ne Vice President omupya Bukenya gwe tubadde tukolagana naye obulungi, tulabe nti emirimu egyo gyonna gigenda mu maaso. N'olwekyo emirimu gyange abagira babadde bagisiima. Naye ekikulu kiri nti omukazi bw'akola ekirungi ng'asinga omusajja
abasajja tebakiraba. Naye nno tomala kulya kya munno n'okigaya. Pulezidenti Idi Amin y'omu ku baagezaako oba okufaayo ku kifo ky'omukazi mu ggwanga. Pulezidenti Amin ajjukirwa atya ku by'okulwanirira omukazi? To see that Ugandans work very hard, you must not make the women of Uganda very weak. They must get up quickly in the morning at about 5 o'clock. They are ready in Nakasero, preparing, ready to sell vegetable and everything in the shop. If you go to Ghana, if you go to Nigeria, you will see that the whole shop, market, everything is in Nigeria. I think you agree with me. Everybody agrees. Why not here in Uganda? You must tell our women. I said that the duty of the woman is the house woman. He knows how to keep house very well. If he can do that, let me make first examination, appoint women to be the managers of hotel, which is done. Because this is a part of the woman's job. If they can keep house very well, it is exactly like their duty as a housewife. If he's well educated, he has got that brain, he's determined, he can look after the hotel very well. I want to see a woman, international hotel, very big one. Must be woman Ugandan, and I know they can do it. And you, as a minister, you must pack them completely. If you find any man trying to not to obey the order and everything, you can punish that person. You can remove that person. You can put loyal people to her to see that we keep up a stand. We are, think we are the first now country in Africa today who have got many women managers than other countries. We have got how many? Manager women. We have got 4 managers and we have got another 2 assistant managers. And another point here I wanted to say. There is a CIA agent through Africa, African, black Africans who are coming here. And you should know that spy is a criminal. To be a spy is very bad. And your case is death completely, sentence. This is, I must make it absolutely clear. If I found anybody is a spy, and any spy is found, and anybody is coming in this cover, see, I want you to see that everybody must be checked, his poll checked for about 3 or 5 years. And if he's found to be spy, his case is a firing squad. He must be handed straight to military police, must be dealt with the military tribunal, because the case of spying is very serious. Anybody found is a spy, his case must be dealt with the military tribunal. Once it is confirmed, even military tribunal should not waste time of making law whole day discussing about one person who is a spy. Must be shortcut. If minister find him, don't even report to me completely. I don't want the minister should wait anything which he thinks is good for his ministry. Is still waiting authority for me. I don't want. Then if that you are not a minister, you are not making decisions. A minister is a person who must make a decision himself, not to wait for general means. You can only inform me what you are doing, what has happened. I feel very happy. Nga mini tumuvuddeko President Obote ne President Amin nga bamaze okutulaga bwe baali bafaayo ku kifo ky'omukazi. Ate ne President Godfrey Binayisa naye mwatu n'akola ate no yeyakyoka n'okola ekyafaayo ekyasooka mu byonna. President Binayisa yeyogerako nnyo mu byafaayo bya Uganda nga ye president eyasooka okulonda omukazi okuba minister mu Uganda. Era nga minister oyo ye mukyala ye yali oba era mukyala Geraldine Namirembe
bitamazire ngabwe kiri kisera cyakogera kubyafa byabakazi na tukirira omukyala Geraldine na Mirembe bitamazire atutottolere bwe yali mu kisera ekyo nga alondeddwa yawulira atya byali bitya ng'omuntu bw'ojjukira ebintu kubanga definitely ye yali minister eyasooka omukazi yeetaagwa okujjukira mukyala bitamazire angamba nti yeesooza ennaku n'emukwata n'akaaba amaziga agatonnya n'obwa minister n'abugaana nga bw'agamba nti si eyali omuntu asaanidde okuweebwa obwa minister era obwa minister yabugaana nti naye bw'oluvannyuma lwa pulezidenti binaayiza okumutiisatiisa nga wayise ne wiikisi nga ssatu oba nnya oluvannyuma mukazi wattu n'akkiriza obwa minister wakati mbu munnaku ye obwa minister essaawa ezaddako yalabiraawo nga Land Rover y'abasirikale gusa awaka abasirikale babuuka ku Land Rover nga kiki nti bazze kumukuuma nga minister awo nno mbu ebiyengeyenge bwe byasookera okujja nkyajja akawungeezi ako mbu yali yaakadda mu ddwaliro e Mulago gye yali amaze emyezi ng'ajjanjaba bba Alphonse bitamazire eyali yaakakubibwa amasasi mu Kampala mu kanyolagano ako okujjako amini n'okuyingira kwa Professor Lule si ekyo kyokka mbu naye ate mukazi wattu yali kyajje amala okuzaala mu kiseera kye kimu ng'aba mubwe mujjukira mu butuufu embeera y'ebyobufuzi yali alaba nga yali tenatereera awo we yagambira eyakuba essimu nti nze munveeko si nze nsaanidde okuba minisita tovaawo nga wamaze okuyita wiiki ssatu akyeremye agaanyi era nga yeenyinyongoza alowooza nti byaggwa baamuvaako munnange rediyo eya Dushuvera eri mu Germany n'ekawangamula ng'egamba nti kugamba yakyogera mu ngeri rediyo yakyogera mu ngeri ndowooza etaali nnungi ng'egamba nti mbu n'omukyala na Mirembe bitamazire pulezidenti binaayiza gwe yali alonze ku bwa minisita naye yabugaana mukyala yabugaana mu kiseera n'ekyo nga sitatimenti efaanana bw'etyo teba nnungi eri gavumenti mukyala na Mirembe bitamazire antegeeza nti waba wayise ennaku ali awo ayonsa ate eno ate eri bwanyiga ba ebiwundu bwanyiga ebiwundu bya ba essimu kirikiri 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 halo eddoboozi lya pulezidenti binaayiza kwe yaggukira nga pulezidenti binaayiza aga mukyala bitamazire eggwanga teriyinza kukussaamu bwesige ate gwe n'olinyooma naye nno osanga singa yali mu biseera byabaloma yani mugambye nti vox populi vox dei nti eddoboozi ly'abantu eddoboozi lya Katonda naye mu bigambo ebingi mu bufunze pulezidenti binaayiza yamugamba nti abantu nga bamaze okussaamu obwesige bw'ogaana nti mpozzi ng'oyo yakomera omukyala bitamazire bwe yawulira ekyekkomera n'agamba nti awanyuwaawo kwe kukkiriza mu butaagaane n'agenda alayira mukyala bitamazire ono yandibadde nga abyogera naye namusanga nga mukosefu kosefu nga tasobola kwogera naye nga yakkiriza bulungi nnyo nemubuuza ebibuuzo ku nsonga eno pulezidenti Museveni bw'azze mu gavumenti
ate na ye